Mu mwaka 2010 TV ya bannansi yogera olulimi Oluganda, Star TV yatumbula n'efuuka ekibuule ku mayengo ga Uganda. Olwo bannansi ne batandiikiriza okuwulira ekinnonogo eky'olulimi Oluganda ekyamawulire ebiri mu nsi ebyafaayo ebyenfuna n'embeera z'abantu okwetoola ensi yonna, nga bino byonna byali mu nteekateeka ya program ezaalina okuweerezebwa Star TV. Muzimu ku programu embereberye ye programu ya bwakedde, eno ng'eteekebwateekebwa era n'esunsulwa olwo neeweerezebwa bannansi ababeera beeteeseteese okuyingira olunaku, naye nga bano babaako n'ebyenkizo bye balina okusooka okutegeera nga tebannayingira nsiike ya byamirimu. Omu ku bavubuka abaasookera ddala okuweereza mu programu eno ye muzzukulu wa Kalibalensiisi Denis Blair Kalanzi, ng'ono mwaka 2011 yasobola okusunsulwa ye ne banne batandika okukola programu eno esobola okusigira abantu ekifaananyi n'okubagaziyiriza entegeera y'amawulire ebyo ebiriwo mu nsi n'ebiringiriza okutuukirira. Blair Kalanzi amawulire yagakolera ku ttendekero lya gavumenti erya Makerere University. Eno bw'avaayo, obukalabakalaba, obukugu n'obuvumu ne bimusobozesa okwewagaanya okutuula mu abo abali ab'enkizo abalina okuweerereza ku TV ya bannansi eno yogera Oluganda. Programu eno ey'amakya si programu ya bulijjo nga programu endala, kubanga erimu okwerekereza otulo, okukeera, okulowooza, okunoonyereza, okwetalanga na mutala omunyegeko ente ng'onoonya kino na kiri okusobola okukiwa abantu mu budde obw'amakeere olwo bagenda okuyingira ensiike y'emirimu ddala nga bogya ekimala. Enteekateeka ya programu eno nga bw'efaanana, si buli muntu nti asobola okwerekereza obudde n'otulo otuwoomera mu nkokola z'ebisenge, naye Blair y'omu ku abo abaasalawo nti programu eno kabagibeeremu bagiweererezeemu olwo bannansi baganyulwe mu TV yaabwe baweereza mu lulimi Oluganda. Kakati ekibuuzo nti byali bya mizannyo, bya bufuzi, mbeera z'abantu oba byanfuna, nti ku bino Denis Blair kwe yalina okulonda. Mu buweereza buno obw'ensi si buli kimu nti buli muntu alina okukikola. Osobola okubeera omugezi, omuyiiya era omukozi, n'ekizibu okubeera byonna. Olw'okuba Denis Blair Kalanzi yali muyiiya omukozi, kyamwanguyira okusengerera ebyobufuzi n'okumanya embeera z'ensi kati ng'awo walina okugirayo ekitone kye. Awo we yalina okuyita okuweerezanga abantu amawulire n'okubateekateeka wakati mu bigambo by'ebinyuunyuutuvu ebyasisimulanga abantu mu ngassi, olwo ne beeteekerateekera olunaku. Obugambo bw'obulungi obutaalinga mu kulengezza kikube okukakkanya omuntu nti owa nsanyusa okulaba mwami kalondoozi, nga ne wabasisinkanya omuto nti wange nsanyusa okulaba, byemu ku bigambo ebyasinga okwettaniza ennyo abantu programu eya bwakedde. Olwo Blair Kalanzi n'afuuka ekimuli ky'abantu ekibasanyusa ng'oluba okumulengera ku lutimbe luno olwa bannansi, buli muntu afuuka lusonga nti wuuyo muzzukulu wa Kalibalensiisi asonze. Akamwenyu mwenyu kana kakirako okuttale kutamala Denis Blair Kalanzi tekaabulanga ky'ogaba ky'ofuna, kale nga ne be yakateerangako nabo baakamuteerangako, si mu bukuusa n'eddala gubaddenga mukwano nga bw'omusisinkana Denis Blair tolemwa kulega kuwembuule ng'akusanyusizza. Byonna ebyetaago ebirimu okusaba n'okutegeera empisa y'amawulire bwegaweerezebwa yali abikakasa era ng'abirina. Olwo kyali kitegeeza nti okusomosebwa kwalina kubeera kwa mangu nnyo, anti ng'obuweereza obutali bwa bulijjo bwe bumusindika olwo ate n'asokkuluma ku balala. Amawulire tegalina luwummula, anti olubwa okukeera ke kalasa mayanzi, kwe kuwungerera, kwe kuziba era kwe kukya. Obudde busobola n'okukubula obw'abantu bo, n'ebyokola oluusi biyinza okufuukira ebyokukubalira, olwo ne bakulowoozaamu bingi nga n'oluusi tolina, naye olw'obuweereza buno obutaliiko kwekomoma. Denis Blair abukoze okumala emyaka egyo gyonna okutuuka w'afiiridde mu mwaka 2023. Abakulu baamulengerera wano nga mumalirivu empala malanga, omukuukuutivu mu byakola, eyeewaayo, abadde yalwanyisa enjigere z'obulamu omuli obusungu, nga buno obunafu bwabwo akusobeza ekitono ate omuddiza kinene ne lufuuka olutalo. Okweyagaliza okuzaala omululu nti ne bw'okola nabo olemererwa okubasembeza oba okubagabira ku birabo byo, okwegulumiza n'okulowooza nti gwe asinga okukitegeera ekyo kiba kikolwa, okugattako n'ebyekwaso ebiremesa abantu okubaako bye bakola, olwo ne batunuulira abalala n'ekiso ky'embuzi, bino byonna Denis Blair abadde tabirina. Okukimanya kino otandikira kuwankaaki okubuuza nti Denis Blair abadde muntu wa ngeri ki? Bakubuulira nti tabadde na busungu, teyeegulumiza, tabadde mu luvu, ate era ebyekwaso ku ye tebadde nga nsonga nga muweereza alimandalo n'ateganya walulumba. 2016, 2017, 2018 awo wonna Denis Blair emirimu gy'abadde yajongerako olw'obukalabakalaba bwe emabega w'emyaka egyo abadde yalowooza ku programu esobola okuleeta emirimu gy'omukulembeze w'eggwanga bannansi bagitegeere, n'agitonera n'erinnya eryagafa embuga olwo bannansi nga basobola okutegeera omukulembeze by'abeera akoze mu dimansi ennamba, olwo omukocyo ne bagutegeera nti omukulembeze bino byagukozeemu. Ekigambo buweereza kirimu okwefiiriza n'okwerekereza, buli mukozi ng'akyagala n'akifubirira abaako bingi byakifunamu era terwalwa ddaaki. Embuga mu kyonde ntebe eri enju enkulu ey'omukulembeze w'eggwanga ku sana walange Nakasero awatula pulezidenti waakuno, Denis Blair yasuumusibwa agenda aweerereza mu kitongole kya Presidential Press Unit nga kye kisaka amawulire agawemberera omukulembeze w'eggwanga. Olwo pulogulaamu ye yagafa embuga n'esobola okufuna ejjindikiro n'evvutamiro n'entiribiisa efukumula y'ensulo olwo ng'amawulire gajjira ddala ku kitebe agafa embuga.
gwe mtu ogulombo je bikolebo mukulembeze gwanga buli mukocho eye wiki emirimu jja kulya kuno ne mitala kitegeza ndi yina okuyungibwa ku kitongole kine kya mawulire kya PPU olwasa kama mawulire nga buli mukuru wasule ekigere nokukangula ku dobozi Denis Blair akunkumula bukunkumuzi rukoda oluvanyuma naba kenfuja bigambo natolobya okubiwandika biletere bannansi okuva olwo Star TV ne UBC tubadde tumulinda bulinzi lwalazo okujja olusi natuuka okutema ateme ebyo n'okubisunsula olwo bifuuka ebirabwa bannansi ngenda ku z'omwezi lumu omwezi ogwa puliiru 2023 amawulire gakeera ng'ekiyongobero olunaku luno lumanyiddwa mu nsi yonna nti bangi kubaogerera ebigambo ebitatuuse naye era akale akakeera okwetimba ku lubaale kayoleka nti gye bunaggwera biyinza obutabeera birungi eggulire lyasaasaana nze kama kwogera nasooka kubyebanama nti bandibanga bana batema makondwe nti kirimbo naye baabuwe Denis Blair KALANZI yali amaze okugatta akaba ekyampise mu wakiso ku bijja by'abajjajjaabe Blair KALANZI gye twamuwummuza naye omwoyo gwe ne gusigala nga gukyakola birungi akola ebirungi tawummula ku myaka 38 egy'obuvubuka omulenzi ono yazaalibwa mu 1995 ku ddwaliro ekkulu e Mulago gy'amaze ku nsi akaseera akalowoozebwa nti omuntu waatandikira okulingiriza ku ebyo ebibala by'entuuyoze ate yeraba w'alekuliridde obulamu bw'ensi eno ebiwundu obulumi okutya bisigala mu bantu be eggwanga lyonna naye ekyamazima ani agenda okukonera ku nsi eno wabula bw'ogiyingira era bw'ogivaamu n'ebyoleka mu nsi byo bisigalawo ng'olutindo abala kwe balinnyira olw'omukulu ogusigala ne kifuuka ekyafaayo kubanga ne kovulire kaakalindi Denis Blair ebigambo bingi ebisobola okumwogerwako naye tumujjukireko kyennyo omukwano gwe n'ebigambo bye eby'essimbo ngekimu ku byo y'engeri gy'eyanjulangamu eri bakozi banne nsanyusa okulaba mwami kalondoozi nkulabye mwami kalondoozi ngayongereko ekitiibwa ekya mwami oba omukyala puroguraamu eyabwakedde eno puroguraamu ya makeere omuntu okuleka ekisiisa n'asamba n'alwalira miryango ekikunta ekitentegere n'akyeresa okujja okuweereza bannansi okuwandika n'okwetolooza obwongo otegere ebibaddewo mu nsi mulimu ogutali muluwummula yagukola okuva mu mwaka 2011 n'okutuuka lwe yasuumuusibwa amawulire ag'ekiro ku Star TV agage mawulire agaasooka saawa 3 buli kiro bannansi baalabanga ebiriwo mu nsi Denis Blair KALANZI y'omu ne banne abaweerezanga amawulire gano ng'omusomi era omusasi n'omuteesiteesi okusunsula puroguraamu ezifa ku mukulembeze w'eggwanga kino yabadde ng'akyekolera atakowanko kukeera ke kuba okujja okuteekateeka bannansi balabwe ebyo omukulembeze by'abakoze mu wiiki ennamba Denis Blair KALANZI amazima ezivaamu omukulu zangaala wasigadde kifo naye sekkono nga bw'atawaanyisibwa gwe mu nsookozeemu ki abantu kwe bali kujjuukirira tukusaaliddwa nnyo tuli kusaalirwa ebigambo byo ebikolwa byo bifuuse ejjinja mu kitongole kino ekya gavumenti Star TV n'emikutu gyonna ejja gavumenti gy'oweererezaamu ffe nga Star TV tukujjukira tulikujjukira tulibeera naawe tulikozesa ebigambo byo tetulisuula ttaala gy'obadde okumaffe nga tukuvaako emabega wummula mirembe Denis Blair KALANZI.